okuva edda n'edda teri mukolo mu Bwakabaka bwa Buganda kutaabeeranga basanyusa bagenyi naddala abayimbi, abatontomi, abakubi b'ebivuga b'eppo n'abazinyi. Ekisinga okunyuma okuwulira, bino byonna okubiyiga byetaagisanga nnyo ekitone ekitalinaalina, okwewaayo okw'amaanyi n'obwagazi. Mu bisanyusa byonna, amazina Amaganda ge gaasinganga okutwala ekiseera ekiwanvu ddala okuyiga ko n'okukaza. Abaganda balina amazina agawerako. Okugeza tulina amazina ge bayita Nankasa, ne tuba n'amazina ge bayita Bakisimba, ne wabaawo amazina ge bayita Muwogola, ne wabaawo amazina ge bayita Amasejjere, amazina ge bayita Amaggunju, oba amazina ge bayita Embaga. Amazina gano gonna gaaliwo mu byasa ebyayita era nga gajja ne bakabaka ab'enjawulo okuggyako Amaggunju agaayiyizibwa mu kyasa eky'e19 nga kiggwaako. Amazina ago gajja mu lubiri nga baakateekako Ssekabaka Daudi Chwa yali muto nnyo. Kati bwe baali bakamuteekako nga bakamusikiza yali muto nga akaabakaaba ku myaka 3. Kale nno abayiiya Abaganda amangu awo ne bayiyawo amazina Amaggunju agakasuka amagulu eno n'eno emikono, kwegamba okukuuma omwana oli omuto, kabaka omuto gwe bakateekako nga takaaba. N'akakwata akalala kali ku mazina ago kwegamba gaayeruliranga Ssaabasajja ekkubo. Okuzina tekwawukana nnyo na kuyimba era nga kumpi biringa balongo, kubanga mu kuyimba mwe mwasibukanga abantu okunyeenya emibiri, n'oluvannyuma amazina ge bazinye ne gatuumibwa amannya okusinziira ku ntambula y'omubiri. Abazinyi abaasooka baasibiranga ndagala na bikoola mu biwato okusobola okunyumisa kye bakola. Emirembe bwe gyajja gikyuka, ebisenso byajja, n'oluvannyuma amaliba g'ensolo ng'embuzi ne bitandika okukozesebwa. Omukyala omuzinyi ensangi zino ayambalira ekikooyi, ekisenso, akatambaala akalaliza eddiba oba okulinyweza, peti ne bulawuzi ennyimpiko. Eby'omusajja tebyawukana nnyo ku bya mukazi, okuggyako nti ye awagenda bulawuzi ayambalawo fulaano oba vest. Abazinyi bombi bayinza okwongera endege ku bigere, wamma eddoboozi ly'ebisoko ne livaayo bulungi. Buli mazina gabaako emboozi gye ganyumya, era ng'oggyeko ensangi zino abazadde lwe bagenda n'abaana ku mikolo, bajjajjaffe baakyewalanga nnyo olw'ebimu ku bika by'amazina agaazinibwangayo ng'emboozi gye ganyumya ya kintu kikulu. Era bw'otunulira amazina ago ag'embaga galimu ebisoko ebinnyonnyola omukyala omugole awasiddwa byaligenda okusanga mu bufumbo. Bw'olaba nti bazina amazina awo ebisoko bye baba bakola sijja binnyonnyola nnyo wano ku mpewo, kubanga ng'okuggyako ng'ondabye nga nze mu kyama. Kizibu nnyo okusanga ekitundu mu Afrika nga balina amazina ge gamu n'Abaganda, okuggyako ago agaagala okugeefaanaanyiriza ng'agayitibwa otwenje, agazinibwa okuva e Congo, mpozzi n'amazina amasoga. Amazina gonna mu Bwakabaka bwa Buganda bwe gaba gazinibwa mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka tegabaamu kumukuba mugongo nga bwe kiba ku bakopi. Okuyimba bwe kwajja kukyuka mu Uganda, naddala mu kyasa ekya20, abayimbi abaasooka okukozesa ebidongo ebizungu, ennyimba zaabwe tezaayawukananga nnyo ku ezo ezitambuza amazina aga Bakisimba. Badde nkyasirise nga nfumba n'omutwe nga kyabinoonya, anti nga wembiva era ne wenkoma nga binsobedde. Dan Mugula y'omu ku bayimbi abaasookera ddala okuyimbira ku bivuga ebizungu wano mu Uganda. Kubanga bw'obala emitendera gy'engoma kugamba ebivuga ebyaffe eby'ekinnansi, tulina kituyita embaga, ne tuba ne Bakisimba, ne tuba ne
ne muwogola naye kati ku ebyo byonna bakisimba yasinga okutambulira mu kadongo kamu ng'essalambwe lyakula lijjudde mu luwombo lyegolodde enduulu zavuga nebamuliraanwa bagiramu ennyumba yacuba nga neyali emmere efuuse kadongo. Mu mulembe guno waliwo abagwira bangi abajja kuno okuyiga amazina Amaganda n'amalala kyokka ng'abavubuka abato be wandisuubidde okukuuma ennono eno ng'etinta bettanira kuyiga mazina magwira ekireeseewo okutya nti emyaka nga bwe gyetooloola ate abagwira bandiba nga be batuyigiriza ebyaffe mu ngeri ya sserwajja okwotalukiza nnyinimu entannama. Nze Solomon Kaweesa.